Besi jona kuyota nikide machindi ngena abayo bakede ko zangudo besi jayise Besi jasoko tola bitundu mwabade kibuli gaba buziga wankuluku erebye ntambula yona jayise bisanyaradde olwobungi bw'abantu obwedda abeye ku ngudo okumwaniriza Besi yonale okwogera kwa kutereeza Kampala yategeeza bana Kampala nti bw'anatuuka mu buyinza wakuza bana Uganda bonna abagwa mu Kampala kubanga nkyakolebwa mu bumenyi bw'amateeka agala ekibuga kyaffe Kampala kibe ekibuga kya mulembe twagala ekibuga kyaffe Kampala baleme kugoba mu muntu yenna n'abatanayingira twagala tubakolere ebifo bayingire Ono era agamba nti waggaziya ekibuga Kampala okusobozesa buli munnayuganda okweyagalira mu kibuga ekikulu eky'ensi yaabwe. Okusooka twagala ekibuga Kampala kigaziye era kigaziyizwe era kibeere ku pulaani etegeerekeka. Tununula ekibuga kyaffe n'eggwanga. Mukimanyi Pulezidenti Museveni yagala ofiisi yammwe okumala emyaka ebiri. Nayo mulodi wa mawetuli ne Dr. Besigye wali wabula okwawukanako ne bulijjo wano kasawe katwe wabaddewo okulwanagana wakati w'abawagizi ba FDC n'aba DP oluvannyuma lwa Dr. Kizza Besigye okwanjula bakandidate abamu aba DP nga ku bano kubaddeko Ssewanyana ne Shukla Lukwago embeera okudda mu nteeko besi yennyini amaze kukoma ku kibinja ky'abavubuka bano era besi yakutidde bannakampala okufuuka bakalabalaba mukulonda okubindabinda okuziyiza abayinza okubba obululu okutulaba amanye nti obupapula tebuli bwokka bulina baki bannanyini bwo mwesibe wasigadde embale tulabe ntutunule ekibuga tununule n'eggwanga lyaffe oluvuda wano besi yakubye enkungaana endala mu divisioni e Rubaga n'ogyaniriziddwa mu maanyi abawagizi be olunaku lw'enkya besi yaakusalaga disitulikiti y'ewakiso gyanavaayo olekera disitulikiti y'ejinja lunaku lw'okutaano Ivan Kimuli Kigozi NTV akawungeezi